Amagachi kumu nsanfu mwona na gandifu na kubwelelo. Nyula minisiter ebyettaka n'amayumba Judith Nabakooba. Okusaza mwe ebyapa binna okutudde ebyalo bisatu. Munisipaali y'Enjeru ku ttaka lya gavumenti. March omwezi ogwokusatu nga mwenda 2022 lwe basazizzaamu ebyapa byammwe. Naye nga bayise emitendera gyonna ekyewuunyisa baayita abagamba nti bannannyini ttaka teri yalabika. Ebyapa bino biri ku byalo kuli kidadiri nga bibadde mu manya ga Henry Kimuli, twa kasozi ne Senfuma Robert nga kigambibwa nti bano babadde basuza batuuze nga bakunadde nga lumonde mu kikata era ng'essaawa yonna babadde bagoba ku bibanja byabwe era nga bye bibanja bano balagiddwa okugenda okusaba ettaka ku disitulikiti. Era batandike okusaba ebibanja byabwe okubeera nga nabo bikubibwa bafune ebyapa. Lukiiko lutuuziddwa nga yetabye Minisiter Mutasingwa. Abatuuze basinze kulumiriza abanene mu disitulikiti wamu n'akakiiko k'ebyettaka e Buikwe obutafa ku muntu waabwe bulijjo wala ne bakitiza n'abagagga okuva mu bitundu ebirala ne babawa ebyapa ne babasuza nga tebeebase. Abataka aba wano batufuukidde ekizibu kikakonyi musirikale era saaweru tatunywesa mazzi atugamba nga temumpadde bibanja mubivaamu ebyapa bisasibwemu kandika okukola process naffe tufune obwannannyini eddembe eryo muzeyi lyaleeta naffe lituyambe. Olaba kulembeza okubadde ssentebe y'Obuyikwe Jimmy Kanabi asabye gavumenti erowooze ku nsaka emala ey'obukiiko bw'ettaka okumalawo obulogo aliwo. District Land Board buli lwetuula tufune 14,000 naye nga essente zeba bera bage sayiningira bagenda funa buwumbi. So mumbele yokulaba nga tukendeze nguzi laba abantu bano bandi badde balina omusalo ogwesimba. Minisiter Mutasingwa asabye akakiiko k'ettaka e Buikwe okukola emirimu gyako n'obwerufu okusinga okufa ku bagagga. Basaba aba Land Board kimanyi waliwo investigations ezigenda maaso n'okulaba nga tutereza Land Board yaffe. Batuseeko ne ku kyalo kya Mbogo mu division ya waxing nge waliyo eseti bbiri okuli mabira sugar planters ne zintengese nge n'abalimi basoba mu 7 bagobwako nga tebasasuddwa ekitongole kivunaanyizibwa ku bintu by'abayindi abaava kuno. Wano Hayiro Masebehe Mayanja alagiddwa okukakasa obutuufu bw'ensonga y'ettaka obanga ddala ebibanja basasulwa era ng'aliko by'annyonnyodde. Saagala banide bantu nti yakola era abantu abali ku mataka gano bonna basasula omwoyo omwami era yasasula ayinako ebitajjo wano yuapei tutegeredde ddala leero okuva ku official custodian blue and white oba black and white mwabyettaka. Minisiter ebyettaka Judith Nabakooba ategeeza ng'ensonga eno bwe yeetaaga okuddamu okunoonyerezebwako kubanga ebiwandiiko ebireeteddwa omukungu okuva mu custodian board nga n'evunaanyizibwa ku bintu by'abayindi ebiraga nti kwe basasulira ab'ebibanja si birambula okufa. Tusazeewo okuddayo tunoonyereze tulabe abayindi ettaka lyabazibwa oba lyasigala mikono gya gavumenti. Tukijja tuyamba okumanya ki ekiddako. Ndagidde RDC ajje ku ground ayongere okunoonyereza amanye bameka abaakosebwa ettaka eryo nga ligabiddwa. Binna Navvuga yakusakidde eggulu lino.